Abantu bana be basusse okukwatibwa ab'ebyokwerinda mu katawuni k'e Kifamba e Gomba. Ekyabakwasizza kwe kunyola ab'ebyobutonde ssaako n'ab'ebyokwerinda waddala enjaga eno we bagiggya. Bano oluvannyuma lw'okubakaza bakkiriza okubatwala gye bagiggya. Poliisi n'ab'obutonde boolekedde ku lubalama lw'omugga Katonga mu ggombolola ya Kabulasoke ng'eno gye basanze emisiri egyakula ne giwola. Abakulira ebyobutonde mu bitundu by'e Gomba balowooza nti abasaanyawo ebibira balina ekigendererwa ekirimirawo emmere. Kyokka kati era bakitegedde nti okulima enjaga mu bitundu okuli eky'e Gomba, Butambala, Mpigi ne Mityana gufuukidde ddala omulimu. Bwe batyo abasibe balagiddwa okutandika okusaawa enjaga wabula nga yabalemeddewo. Eyo gye basobodde okukuula bagikumyeko omuliro n'ebengeya. Omu ku buyumba enjaga eno mwekuumibwa ng'ekaze n'oba obusaanyizaawo. Abamu ku basangiddwa mu bibira bino okulima enjaga bakweganye. Kyekibalimisa enjaga? Nze siri mulimi wa njaga. Oli mulimi wa? Kigambibwa nti abalima enjaga mu bibira wamu n'okuliraana entobazi babadde baliko n'emisiri gy'emmere gye balina okuwuddiisa abanoonya ku lw'enjaga. Emmere eno kati nayo yatemeddwa. Winnie Kyobutungi avunaanyizibwa ku by'obutonde bw'ensi agamba nti bye basanze mu bibira baali tebabisuubira. Gyomubeeramu enimiro era tubadde tulowooza amatooke, zimuwogo, biki, naye ate okulima njaga tubadde tetusuubira nti ekikolwa kino kyenkanira wano. Kigambibwa nti abantu mu bitundu by'e Butambala abamu eky'okulima entangawuzi bakivuddeko olw'okuba temukyali nsimbi.